Banange Evelyn tumaze muzika mukulike yo mwe nabazise katika sera ka entertainment pressure ku pressure Bruno K ha Bruno K atusanze mazika mwana natugama mwana oyo ta shaving mwana oyo mbuye yagala kusiba wo dread nyakali Tasatu wa mazo zika Evelyn mbitiwa. Kati pressure itaandike. Make some more news, eh? Apweno. Bulunoke tukoye. Tukoye Bulunoke. Tosobola kubanga toko mbaya dekumpeke ya shaving. Ngaluachi toko mba. Ngaluachi wansayo kwa Tamabida Forest. Banange bavubuka mwe bwe muba mumanyinga yo something is not something be humble azini kakana bobo manyinga kasusu ko katono kakana Bruno K olimiyimbi wa gwanga oli serebu wekaze kubikaze ebikulu bimazo kulaba bizo waneno bikuogeddeke ebigambo mbutoko mbayadde kumpeke ya shaving wanse yo wakwata Mabira Forest kuva waggulu mpaka wanse eri you know mbubiwunya babyogedde nga nina mkuli yakoko yange ne mpira nga si kyajagala kati nga lwaki tonaba nga lwaki to shaving nga lwaki owunya tosobola kuwunya nga lwaki owunya Oyinza okwesanga na byebogera si bituufu. Ne lwakuba bavubuka babati wano twakava mbita mu ntalo za omuyimbi King Saha Kadama yatugamba agenda tuwa obutundu bw'obwekyama ne tugumiikiriza King Saha n'aluyitako omwana yasirika n'atabutuwa obutundu bwa King Saha obwekyama kati atuzo ku bikazi bigenda kulangira just because you want 100k to fuel your car. Emitwalo 10 banange bw'oba tosobola motoka gireke fa balinya boda tuli basiru. Oyagala luxury life nenga tusa ji maintaininga. Okugenda mwe bye because mama tata Bruno genda mu studio. Kuba oluyimba. Oba tusa kuyimba damu nyimba za kafero. Twa kumanyira wano damu za balala. Damu za kafero. Omugenzi. Banange tusa kuunya. Tasobola kwelo walinga to the point that omwana omuwala ajja ku internet nagamba Bruno K tasobola kusituka okujja ko ngalabi abe picha kusimu ye ii mukama ate nga bine bintu bye bimu newe noli omuwala ani Vanessa yali Vanessa biye yogera lwaliro ndabye case nga agamba agenda kufulumya list yachi yabayimbi wano ababera ku bishuga mami just because they want 100,000k mba 100,000k wabula nange no nyize bobi nga bagala je just akaka aiche 10 bafyo walinge motoka nga lwaki kati to shaving Bruno nga lwaki to shaving nga lwaki to komba kumpeke ya shaving nga lwaki ogende wachi sugar mami bana ibana mwe Muswaaza bada saa kola video eno naye Muswaaza Nga lwaki owunya? If you know your something is small, nga it is not something well. Be humble. Kakana. Bruno, kakana. Muswaaza. You have parents, you have mom, dad, bali ku internet, oyina baganda bo bali ku internet, at ne oyina family yo, oyina ba fani bo, bali ku internet, oyina ba ogibo ba obibo, oyina ba workmates, so you have your bosses on internet. Nenga bona ba uliro bwana bwala bukoze coach live. We because ebikulu sina bana bwala cause singa wakwana muwala we miyaka jo gwoteke dwo kwana. Yandi bade ta kuogera ko bigambe ebi. Ne mugala mukwana bishuga mami nga cho basically chagala ku epicha. Gwe nawe nga basically oyagala sente. Nekikuwa sente zaakyo olabirire famire yo nga bw'obadde okola. Otukera ku pointi ekisaba sente z'amafuta ag'emmotoka yo. Nekizikuwa ate nekinogende wacho mbu mumaze wiki temweraba nogende wacho ate nowooza mbu toyagala kwepiica. Nga lwaki tewepiica? Sente zizi yakuwadde obawadde zikoledde ki? Ebintu by'obwerere Bruno genda mu studio oyimbe. My God! My God!
Bruno better go to the studio and you sing. Naye abasajja mukuula. Abasajja mukuula ennaku zina abasajja mukuula muli bikuzi. Muli bikuzi bisajja mwe muli bikuzi. Mwagala okukuula. Ebya abasajja babeeranga be bakola, you know? Nga be bakola. Bebaba n'akasente nawe omwana omuwala naye ennaku zino baanamu abasajja bakuula. Bruno okubira otya omwa mukazi mbonze siina za mafuta ate nno genda onona omwana wange ng'okabanga mukazi. Bannange abaana ab'obuwala mwegendereze. Mwegendereze obuvubuka bunene ku simaati lukebe. Kefuula ka simaati lukebe. Kefula kalunji, mboka serebu. Na yanga tekaina munusu ya deneji. Ngalaka sana kwe gulida mafuta mmoto. Neka kwala kakumalido ugude. Kakumalido ugude, olusi nesendeze kakua mboka kuyamane kakua ye chevili. Sendeze kakua za sugar mami. Banda imwegendezo mvugu kogo.